Abakulembeza abenjo mbadde amyuka ssentebe wa People's Party Party Saddamu Gaira yaliko mbako wa jinja East Paul Mwiro wakaima musoke za harika speaker wa KCCA bega se kusete wa kunga mnupo Fred Nyanzi sentamu okugera keri Eggwanga kumbera jibayitamu olivalo kubwe migoba ante bwebali mirimu gy'ekibiina kunga omwoyo ogutafa kunga kunga Chairman Nyanzi Sentamu yawandika President Museveni barua ng'enaku z'omwezi abiri mu nnya March 2018 mu Arua. Era azzeemu okumuwandiikira ebbaluwa endala ng'amusaba ssekitiibwa mu birowoozo by'abalala ng'agamba nti ye ne mutabani we baakuba kampeyini naye ye baamukuba okwagala okumutta n'ayoza ne ku munye. Bwe twagenda ekyenjojo twagenda kusinkana bantu baffe abakunga. Kunga kitegeeza mobilization. Mobilization department yakola emirimu egyo. So twali tugenze okulonchinga obukiiko bwaffe ku ofiisi yaffe. Abasirikale Musinguzi, omusajja gwe bayita Musinguzi Felix, yalagira bankube. Ono ku by'omusango gw'agamba nti wakweyunga ne balooya be kuba yakyakkiriziganyiza na byaguvuddemu. And I'm going to continue if there are some loopholes left by the by that judgment nga teyali addressinze. So I'm yet to sit with my lawyer to gende mu maaso n'omusango ogwo kubanga omusango ogwo mukulu nnyo. Onayongerako nti bakugenda mu maaso n'enteekateeka za kunga Uganda era bagenda kyenjojjo okuggulawo woofiisi zaabwe essaawa yonna. Tugendagenda mu maaso era ndi kumpi ng'enaatereramu katono ne bannaba nkyali mu plasta eno. Tugendagenda kyenjojjo okuggulawo woofiisi zaffe. Tugendagenda tukuggulawo ne ttiimu yaffe nga tweyambisa omuwaatu ogutuwa mu ssemateeka ng'ekibiina ky'obufuzi ate nga bannayuganda. Gye buvuddeko poliisi ng'eyita mwogezi wayo Fred Enanga yavaayo n'erabula bano nti balina kusooka kwebuuza ku poliisi ku kuŋŋaana zaabwe era n'agamba nti ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogujja wajjako okwekalakasa okumi okuba kiri mu ssemateeka w'eggwanga abawedde emberi y'obuntu. Ekisooka mwe butabanko buli mu ggwanga Museveni okweyambisa poliisi ng'eyiye nga tekyakirowoozebwa nga tukola ssemateeka poliisi institutions neza security zibeere nga zitwala abantu bonna naye nga bamukiraba poliisi yasalawo okwekubiira era yaganye abanuupu okutambula n'ebibiina ebirala n'ereka NRM ne Muhoozi nga batambula eggwanga lyonna nga beetegekera akalulu akajja yadde abantu bwe babaagala. Saddamu Gaira wa People's Progressive Party wamu ne Paul wa Alliance for National Transformation bavumidde ebikolwa by'okulinnya eddembe ly'obuntu era bano bawoze ng'ebikolwa birina okukoma era baakutandika okulwanagana bakuma ddembe singa bongera okubakuba. Ndi wano kuyimirira in solidarity ne Chairman Nyanzi n'abalala bannayuganda abafunye ebizibu ebifaanana ng'ebya Honorable Nyanzi. Ssemateeka ennyingo ey'okusatu akawaire ak'okuna katuwa obuyinza obutakkiriza mutwe n'alinyira ddembe lyaffe. Tugonze nnyo okumala ekiseera kinene nga kyebagala kye bakukola. Tutuuse ku kiseera ekisembayo okulaba nga kyamaana abitadde mu buwandiike. Tetwagala ate batumenye eki tebaawulira. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.